twebaza Allah olw'ekyengera ky'eddiini y'obusiraamu kyatuwadde. Abantu abagenda okubeera n'okwesiima ku lunaku lw'enkomerero nga basinkanye Allah subhanahu wa ta'ala, abantu abagenda okugenda n'obusiraamu, Allah abanga akuluŋŋamizza nga akuwadde obusiraamu, weebaze Allah wakati mu kumusaba Allah kubeera nga wamaliza ku busiraamu Allah bwakuwadde. Kusaasira n'emirembe eri Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bajjukiza abooluganda nibalamu lwakusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ebirimu byonna tukola mu duniya, okusuubula, omuntu okubeera makanika, omuntu okubeera omulimi, ebyo ebifaanaganako ebityo, ekibwa Allah subhanahu wa ta'ala emirimu agituwa okutuukiriza nsonga nkulu aliva duniya eno nga tategedde ensonga nkulu lwaki Allah yamutonda. Olunaku lw'enkomerero ng'asinkanya Allah subhanahu wa ta'ala, agenda kubeera mu bantu abagenda okwejjusa, abantu abagenda okulaba nga ebiseera byebamala ku duniya tebibagasizza. Kati okuwona kwaffe omuntu kunoonya biki ebiyinza omukubira obusiraamu bwe abeere nga abeekwatamu, n'okunoonya biki biyinza okumusuuza obusiraamu n'abeera nga abyewala oba n'abeera nga abyesaamu. Tugenda mu maaso twogera bikwatagana okufa omuntu Allah ng'amujjuludde. Ddaasa zaffe ezisembyeyo tubadde tutunuulira ebikwatagana okusaalira omuntu Allah bw'aba ajjuludde. Ekigambo kyange oba okulamira kwange eri abasiraamu fenna abali wano n'abataliwo, kakasa nti ng'ogenda okusaala esswala ey'omufu, gy'ogenda okusaala obimanyi. Akabenje okuyimirira mu sswala ey'omuntu Allah bw'ajjuludde n'oyimirira mu bantu abagenda okumusaalira naye nga by'ogenda okusaala tobimanyi. Twalaba nti esswala y'omufu eyo efaananako ng'era esswala zino zetusaala. Bifuga esswala ng'omuntu okuba n'ebuuzo, omuntu okumanya by'agenda okusaala, okusooka okufuna asooka afuna empeera mu sswala gy'agenda okusaala kazo zibe za bulijjo. Akadhalika esswala eri ey'omufu, omuntu bw'atyo bw'alina okubeera nga alondoola ebikwatagana ku sswala eyo. Kuliramu akafaananyi nga ebbanga ly'omaze mu duniya emyaka 4, emyaka 2, 3, weetabye mu bantu abanaaza, weetabye mu bantu abasaalira, weetabye mu kuziika kungi, naye nga byokola tobitegeera. Abantu bangi bayimirira ku lunaku lw'okugenda okusaalira omuntu Allah bw'aba ajjuludde, naye nga wakwata omukuumu n'omubuuza esswala gye tugenda okusaalira ogimanyi era biki bye twogereramu. Ekituufu abasinga obungi pasenteji nnene ku bantu ababeerawo awo esswala tebagitegeera, naye bawaakisa eri abantu bano bagenda okusaalira. Jjukire nti naawe Allah agenda kujjulula, kisobokera ddala Allah naawe okuleetera abantu abafaanaganako bwe batyo nga tebamanyi bagenda kusaala naye ne bawera emabega ne bagamba nti gundi bamusaalidde abantu bangi. Kyowola Allah agenda kikusasula. Tufeeyo nnyo okulaba nga esswala gye twayize emabega n'empapula zaffe ezo zetwafuna tugende mpola oyisaamu, tugende ng'osoma, kubanga lyonaamala nga waddeyo omutima okuliyiga ooli awo ojja kubeera mu bantu abagenda kulongoosa. Era abantu mpanga bye tuwangaalamu, abantu abalina abantu awaka bawangaala nabo mubayigirize esswala eyo, naddala mu baana bamwe muzadde. Omwana wo ku ebbeeyi by'ayinza okuwa okusalira nga Allah akujjuludde. Kama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insan, omuntu yenna waafa, inqata'a anhu amalu, emirimu gye gyonna Allah subhanahu wa ta'ala agisazaamu okuggyako ebintu bisatu omuntu oyo byasigaza. Naye yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalan salihu yad'u lahu, mu bintu ebisatu omuntu byasigaza nga Allah amujjuludde, asigazaawo omwana omulongo, asigala amusabire.
abajjukira mu swala eyo muffe twali tugisoma twalaba nti ekigendererwa okusaala esswala eyo kusabira mukono Allah gw'aba akoze atya, Allah gw'aba ajjuludde. Nti omwana w'okubeera mu bantu oba mu bigenda okukugasa ebisigaddewo ebisatu muteeketeeke ng'okyalimu. Ng'omwana tumuyigiriza esswala zino ez'obwetteeka balwaneko nga bw'osobola eziswala baziyige. Singa weewaayo n'onoonya ku baana abali mu myaka gy'ono oba mu myaka gy'oli, mu baana b'olina wabagamba nti naye musaaliremukko esswala ey'omu. Owabuuza mu myaka egiri balimu nga tebabimanyi, kiteeke mu bwongo nti Allah wanaaba takusaasidde, olunaku Allah lwanaakujjulula bayinza obutalabika mu bantu bagenda kukusaalira oba okubeera mu bantu abagenda okukusaalira naye nga bye basaala tebabimanyi. Ekibadde ekigambo kyange eri abasiraamu ffenna, teweetaba mu swala ya muntu Allah bwajjuludde kumusanya nga byogenda okusaala tobimanyi, kuba esswala eyo si ya bwatteeka. Obwetteeka bwayo bumanyira abalala basigadde, olaba nga tumanyi, olaba abagenza okusaala gwedde ebbali okutuusa wonaayiga, oba tolina wuzu ebbali okutuusa nawe naategeera enkwatako eyo esswala. Amma okwetumiikiriza buli olaba batadde layini abagenda okusanya nawe noteekawo layini, genda kukosa muganda waffe bwe tusaalira nawe munyini ojja kumaliriza weekosezza. Mu kitabo kyekimu tugenda kutunuulira hamlul mayyit wa dufinu, tusitula omuntu nga tumutwala okumuziika n'okumuziika kwennyini, omulyango okuddako oba ke kafututu akaddako mu kitabo. Obooluganda abali wano okusitula omuntu oba okuziika omuntu yenna muganda waffe omusiraamu Allah gw'aba ajjuludde kyabwatteeka ku basiraamu abasigaddewo. Olwahadika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Hurayra, zombiri za Abi Hurayra, emu yajjangiraga ensonga 5 inani ejjangiraga ensonga 6. Haqqul muslimu ala al-muslimu 5 wa fi riwaya 6. Ebitteeka omusiraamu byabanja munne biri 6 oba 5, naye mu byo omuntu waafa Allah n'amujjulula abasigaddewo ekibakakatwako kubeera nga bamugoberera. Kubeera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yategeeza kubeera nga tuziika omuntu oyo Allah gw'aba ajjuludde. Kati okuziika kitukakatako ng'abasiraamu eri muganda waffe oyo na Allah gw'aba ajjuludde. Era okuziika omuntu musiraamu munnaffe mu ddiini yaffe eno omusiraamu kiriko embeera. Naye twalaba mu kunaaza nti okunaaza omufu kuliko embeera, n'okusaalira kuliko embeera, wakadhalika n'okubeera nga tusaalira, n'okubeera nga tuziika omuntu okwetaba mu kuziika. Niwaba tataddeeko ttaka just okumala okusaalira n'agoberera tugenda okuziika n'ayimirira, Allah naye amuwa embeera ey'okukola ki, embeera ey'okuziika. روى أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، حديث أبي هريرة الله مسيمه قام يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم قام من اتبع الجنازة المسلم من فينا أقبلها ومن فينا أزيك ومن فينا فدينا مسلم مستقيم empeera gye tufuna mu kuziika oziisa omuntu omuki omusiraamu. Amma atali musiraamu tetulinayo ki, tulinayo mbeera. Era okwetaba mu kuziika kw'abatali basiraamu just kuyunga luganda, oba oliawo singa omuntu aba afudde abadde muki muganda wo, era nga tumuulya biri ebyakulembera twagamba nti tosukka nsalosalo za buki za busiraamu nga okumusabira n'ebirala ebikwatagana mu kubeera nga obayamba n'okugenda okubeerayo obubeezi nga wekyajja mu sunna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba Ali n'Abi Talib agenda aziikani, n'aziika kitaawe. Tetusobola kulemesebwa kuziika baganda baffe oba ab'enganda zaffe Allah bajjuludde nga si basiraamu. Basobola okuba bannaffe tukwanawo ku mirimu oba mirirwana gyaffe, nemanya nti obaziika kugga gye tugambye nti omuntu waziika omuntu yenna afuna embeera nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenna agoberera oba yenna aziika muganda we omusiraamu imanan wa ihtisaban, ng'agenza okuziika oyo mukkiriza
era nga asuubira okubalibwa ku lunaku lw'enkomerero ng'asinkanye Allah subhanahu wa ta'ala. Yagamba nti wa kaana ma'ahu hatta yusalli alaiha, omuntu oyo singa bw'aba agenze okuziika abeerawo n'asaalira n'okusaalira, wa yafruga min dafniha, ne yeetaba ne mu kuziika, fa annahu yarji'u min al-ajali bi qiratayn, omuntu oyo agenda okudda oba agenda okuva mu kuziika okwo kwe yagenzeemu ng'akomyewo ne qiraati mmeka? 2. Lwamubuuza Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qiraatu kyeki, yagamba Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama kullu qiraatin mithlu uhudi, ekiyitibwa qiraatu emu kifaanagana ng'olusozi Uhud, ayi empeera oba obuzito bw'empeera omuntu zaafuna ng'aziise nga olaba olusozi olw'e Uhud, obuzito bwalo y'empeera omuntu gy'afuna ng'asaalidde, ng'etwala biri mu kusaalira nti omuntu singa asaalira afuna kiraatu etya? Emu. Amma ate singa agumiikiriza n'okuziika n'akola atya? N'aziika avaayo ng'afunye ensozi mmeka? 2. Empeera nga zenkanankana ensozi 2, olusozi olwa Uhud. Kati wasiya eri abantu bonna abagenda okuziika, nsoogadde tuba tugenda okuziika, omuntu alongoose nniya, alongoose ekigendera lwaki agenda okuziika. Agenda okuziika ng'akimanyi wali Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambye nti omuntu yenna yeetaba mu kuziika imaanan wa ihtisaaban, nga mukkiriza ate ng'asuubirwayo okubalibwa mu maaso gaani? Ga Allah. Yaani ng'asuubirayo okufuna embeera mu maaso ga Allah. Tuba tugenda okuziika, tulongoose nniya nga tugenda okuziika. Wali abantu abamu abafiirwa empeera ng'ataddemu essente ze nnyingi, twasobola okwesitwa n'ava wano ebbajji we tuli, oba n'ava emukono n'agenda e Masaka okuziika, naye ng'ekimututte situukangako Masaka, ateekamu emitwalo 4, emitwalo 3, abalala asobola n'okugula emmotoka ayiwamu emitwalo nga 2, 3, n'agenda n'aziika n'adda naye nga talina mpeera gy'afunye, tasaalidde, naye nga ye yagendedde mu kigambo tugenze kukola ki? Tugenze kuziika. Abalala bwe tutuuka gye tugenze okuziika, abantu abasinga bava ku mulamwa ku nsonga eyabatutte. Bannange tetuyita okuziika ffe mu mateeka ag'Obusiraamu muntu kwetaba mu mukolo guli gwennyini ogw'okukola ki? Okutwala omuntu okumuziika. Amma omuntu okujja ekyokulabirako, singa tuba tugenda kuziika wano, tukiwa nti gano maka ga muntu, ne tujja okuziika, ffenna ne tukuŋŋaana ne tukaano essaawa 4, okuziika kasaawa 6. Omu munnaffe nga bamuzaalanga Wantoni, n'alabanga okuva wano n'okugenda e Wantoni waki? Gamba nti kumpi, n'alinyawo kabooda, tutuuse essaawa 4 okuziika kasaawa nga 8, kale kwa ssaawa 10, n'agenda n'alambula abantu, n'adda ku ssaawa nga 11 ng'okuziika kukoze kutya? Kuwedde. Ayinayo empeera nedda, yadde nga gye yavudde yagambye nti aze kukola ki? Yazze kuziika. Wano tukitegeera abasigadde wano kubedduniya, tukitegeera nti yalinnya n'emmotoka n'akola atya? N'agenda yaziise, naye anaafuna empeera y'okuziika alina kwetaba mu mikolo egy'okukola ki? Egy'okuziika. Oba kitegerekese? So simple, twagenze oli n'atukola kuba n'akozesa advantage nti yagenze ku kyalo kuba muzaala, n'atambula n'ayitamu, ne batuuka n'okumunoonya nga wakubira bukubiza essimu batambule bakole batya? Baddeyo gye bava. Abalala bwe batuuka mu kuziika, asobola okutuuka ku kyalo nga si gye bamuzaala, naye n'abakubya mututta, n'alaba effaamu y'ente, n'agenda n'atandika okubuuliriza ku mata, olulolo omusaayize bwento. Kati bamaliriza okuziika ng'omusajja akyali mu ffaamu eyo, ali mu dalasa yaki? Dalasa ya nte. Bakamaliita mmeka? Wagijja South Africa, wagijja Kenya, nga byalimu ebyo. Kati anaafuna empeera y'okuziika alina kwetaba mu mikolo egy'okukola ki? Egy'okuziika, nga okusitula oba okuyimirirawo obuyimirizi, omuntu oyo bamuteekayo wali nga bakola batya? Nga bamuziika. Amma omuntu okwogera nti ngenze kuziika, kosa ne parking awo, n'asigala omwo n'atuulamu paka abantu bamala okuziika, n'atambula n'addayo gye yakoze atya? Gye yavudde, yafaanaganako bw'atyo. Tafuna na mpeera y'okusalira oba tasaalidde, n'empeera y'okuziika enyi takola atya? Tagifuna. Oba ntegerekese? Waliwo n'abalala baganda baffe kyengambye nti tuba tugenda okuziika tulongoose nniya. Omuntu wali amu abagenda ng'ekimututte kuziikirako,
ngende nsiike nange wendifiira bakole batya banziikire. Era abasiraamu abali mu mbeera eyo Allah anabakkiriza tujja kukola ku ta'ziya mu maaso eyo kibayita okukungubaga mu mateeka ag'obusiraamu. Omuntu bw'abazze n'aziika ewammwe wano tuba twekubagiza mbagamba kimu nkoze ki nkoze ebbanja naffe we mubanga mufiiriddwa mukola mutya mututegeeza tujja kujja. Bannange eryo si bbanja, omuntu okukuziikirako si kyatteeka mbu naye woofiirwa. Sole omuntu wajja singa ogenda n'oziikira ku muntu singa naye afiirwa si kyabwatteeka, si mu mateeka g'obusiraamu si kyabwatteeka munaawe olina genda okola otya oziike. Nebyo byawudde abantu bangi. Abukuli nabawa amabugo emitwalo ameka 3 ate eyambadde emitwalo emeka 2. Abantu ne baawukanira mu mbeera ezifaanaganako bwezi. Lwe tugenda okuziika bulongose nnya tugeze kuziika mu kufunamu ki mpeera. Ekyokubiri era wali era abantu abamu bagenda mu kuziika nga jasi ayagala oba kigambe nkyogenja mu Buganda ayagala kulabikawo okubulabisi mu maaso g'abantu abakoze batya abafiiriddwa. Era abasinga bakyongera nti jagenda ntulabo dakiika zange ameka 3 kasita baana bako bajja kutegeera nti nkoze ntya timbaddewo bweyatambula agenda. Kati nayo mu mpeera bafuna zino empeera ez'okuziika wakadhalika naye takola atya taliimu. Era yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waman salla alaiha thumma raja'a qabla an tudfan, ate omuntu asalira n'avaayo nga tebannaba kuziika fa innahu yarji'u biqiratin, ye adda n'empeera nga wolaba empeera zadda nazo za lusozi lutya lusozi lumu. Amma omuntu singa agumiikiriza n'asalira n'okuziika n'aziika avaayo n'ensozi n'empeera nga zizitowa ensozi 2 ensozi eza Uhud. So abasiraamu abagenda okuziika ekyo kirowoozeeko, tulwogenda okuziika olinayo empeera. Bamala okusaalira tetulinnya bulinnya motoka zaffe kutambula kukola ki kugenda bamuntu kulinnya kapiki. Abalala babeera abajjidde mu ntambula ey'olukale posita taxi baba mu kupapa mujje tugende. Kati obanga omusiraamu ogwabuza abantu embeera efaanaganako bwe tubaleke bamaleyo empeera yaabwe nawe okuwerekera omaleyo empeera eyo y'okukola ki ey'okuziika okubeera ng'ofuna ebirungi ebifaanaganako bwe bityo. Era mu kuziika mulimu empeera endala ng'oggyeko omuntu okubeera nti afuna empeera olw'okubeera nga empeera efaanaganako nga olusozi Uhud obuzito bwazo oba obuzito bw'omulimu gw'abaakoze, era zimu ku nsonga ezigenda okuyingisa abantu ejjana singa omuntu alongoosa okuziika waba ageza okuziika. Era olwa hadith ya Abi Hurayra Allah musiime agamba nti annabiyu sallallahu alaihi wasallam qaala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali bamaze okusala eswala ya fajiri ne basahaba kyava abuuza man asbaha minkum alyawma swa'iman, ani abukeesezza olwaleero mummwe ng'asiibye? Qala Abubakari ana, Abubakari khalifa asooka musika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasooka kyava agamba nti nze. Bamala okusala eswala ya fajiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyava ababuuza man asbaha minkum sa'ima, ani abukeesezza olwaleero ng'asiibye? Qala Abubakari ana, Abubakari kyava agamba nti nze. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyavaddamu n'abuuza faman tabi'a minkum al-yawma al-janaza, ani awerekedde kummwe oba ani aziiseyo omuntu olwaleero? Ebiseera bya fajiri budde bwakumakya. Era qala Abubakari ana, Abubakari kyava agamba nti nze. Ebyo bimeka? Naam, ebyo 2. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyava abuuza faman at'ima minkum al-yawma miskinan, budde bwa fajiri era kyava ababuuza nti olwaleero luno ani aliisizzaayo ku mwetaavu? Qala Abubakari ana, era Abubakari kyava agamba nti nze. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyava era abuuzwa kyava agamba faman aada minkum al-yawma mariidan, ani alambudde omu mummwe ku mulwadde budde bwa fajiri? Qala Abubakari ana,
era Abubakar kyava agamba nti nze ebyo bimeka bitaano bina kisoose ani yasiika ani aziise ani asaddaase esiza omwetaavu ani alambudde mulwadde qala Abubakari ana era Abubakari kyava agamba nti nze waqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nabbi wa Allah sasa n'emyebeere ku ye majtama'na fi lmuri'i illa dakhala aljanna ensonga nnya esobola kuŋŋaanya ku muntu atya okujjako ng'ayingira ejjana. Abubakari bino Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abibuuza budde bwakumakya kunnyonnyolebadde mu hadithi kisooka nabbi yabuuza sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum alyawma swa'ima ani akukeeseza olwaliro mu mmwe ng'asiiba. Abubakari kyava agamba nomulowooza abaliwo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubuuza abaali we yali obudde obwa fajiri okusiba kwali yabuuza kwali kwawatteeka kwali kwa sunna okusiba kwali kwaki kwa sunna nga si kwaki kwawatteeka kimanyidwa yasiba emmande oba lwakuna oba nnaku ki nakugirwala kulli Abubakari yali akoze ki asiibye. Nabbi kyava abuuza sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum alyawma faman tabia minkum alyawma aljanaza ani kumwera olwaleero aziise wakala amuberedde jeneza yonna wakala ani aziise omuntu yenna obudde obw'okumakya era Abubakari kyava agamba nti nze. Abubakari yaziika atya? Abubakari ava ewaka ngagenda mu budde ava waka agenda okusaala eswala ya fajiri kyava asanga abatambuze abasuubuzi nga bafiiriddwako omuntu waabwe nga bali mu kuziika kyava akyama nayitaba mu kukola kuziika. Wano kyetuyigamu era tunalaba mu maaso mu biseera ebyaziyizibwamu okuziika biri ebiseera bisatu. Ebiseera ebisigadde mu ddiini yaffe y'Obusiraamu byateebwa muntu asobola okuziikiramu omuntu aba ntegerekese. Abubakari gwe yasanga yamusanga budde bwakumakya wano nomala bakukwatako wano ng'oziisa omuntu saawa 11 ez'okumakya. Allahu akbar. Okunnyonnyola abatuuze nti toli musezi kitwala ebiti ebiseera kati fe ada ye Uganda twamanya nti okuziika kwa ssaawa 8 n'essaawa 10 abantu bategeere mu kuziika awo naye nga ebiseera biri bisatu byokka mu Busiraamu ebyaziyizibwamu okusaalibwamu esswala era ebyaziyizibwamu okubeera nga tuziikiramu omuntu Allah bw'aba akoze atya Allah bw'aba ajjulu. Kati Abubakari wava ewaka ng'agenda okusaala yasanga abantu neyitaba mu kuziika era kira kyetuyigamu okuziika kwaffe ok'Obusiraamu kakasaba tutegeera nti gwe bagenda okuziika muki Musiraamu ng'olina access kuyo oba ng'olina obusobozi okugenda okuziika linnya ogenda okola otya oziike olw'okufuna empeera eri eriyo olw'okunoonyaamu ejjana olw'okufuna nezindi embeera zetwakwogerako. Tujukizaako ebiseera ebisatu abira wamaaso inshallah. Kati badde ngamba nti okuziika kwaffe Obwasiraamu tekuli limited nti oziika yekka oyo gwokola otya gwomanyi. Era wano singa omuntu agamba nti nabadde ngenze kuziika jini abantu kyebasooka okumunenya mikwano nga notatubikirako namala bagaa nti azi omusajja jasinadde simumanyi nagenze kuziika buzisi kufuna ki mbeera abatabitegeeraga ti abantu balina obudde obwokukola ki okwonoona yita kirabanga nsonga. Kati Allah bawadde obusobozi ng'osobola okulaba bwe baziika lwakuba nti wano ffe Uganda we tuli baqiipa ebifo eby'Obusiraamu ebiziikibwamu abantu zetuyita limbo kiki ntono naye bw'ofuna access olunaku gy'omanyi kuba limbo mu nsi ezisigadde wano Uganda simanyi buli lunaku baziika zisinga obungi lunaku bakola batya baziika. Kati gwosobola okufuna olunaku lwa Mande ng'osiibye n'onoonya we bagenda okuziika Omusiraamu yenna n'oteekamu akasenteko ezo no nazo ti mbeera n'ogenda osiibye n'oziika. Ekyokusatu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kye yabuuza nti era mummwe
ani ayambyeyo ku lunaku olwaleero budde bwakumakya ani ayambyeyo ku muntu omwetaavu ani aliisizaayo omwetaavu era Abubakari kyava agamba nti kiga nti Abubakari radiallahu anhu yalina omulirwano kikitwajamu nekiri ekisembire ekyokubiri wansi man aada minkum yauma almarida ani alambuddeyo mumu olwaleero omulwadde yalina banneibabe mukufuluma nga agenda okusala eswala ya fajiri nawulira omwana nga akaaba watuukayo omwana mulwadde ate nga mwetaavu wa kyakukola kyakulya nagenda nafuna ekyokulya nakitwalira family kuba nakitwalira amaka agali omwana yali akola
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم وبعد. tugambye nti twogera ku mulyango gukwatagana hamlul mayyit wa dufinu, okusitula omuntu atugenda okumuziika n'okumuziika kwennyini. tugambye nti okuziika omuntu mu ddiini yaffe eno y'obusiraamu kikakata ku balamu abasigaddewo, then okubeera nga baziika omuntu oyo Allah gwaba ajjuludde. tulaba nti mu kuziika omuntu mulimu empeera gye tufuna, eyo gye yatulaganyisa oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. amma hamlul mayyit wa dufnuhu min hamlul mayyit wa dufnuhu, okusitula omuntu n'okumuziika min furudil kifaya ala man alima bihalahu min almuslimina. nekino tukitegeere olwebyo tunalaba wansi oba binajja okusitula omuntu okumutwala okumuziika n'okumuziika nabyo byabwatteeka ebimalira ababasigadde mu abo ababimanyi mu basiraamu ababa baliwo. era omuntu okubeera nga aziikibwa kiriko obujulizi okuva mu Qur'an ne mu sunna za Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu suratu al-Mursalat wasiba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti alam naj'alil arda kifata ahyaa wa amwata. Allah abuuza alam naj'alil arda kifata, Allah teyateekawo edduniya eno nga ekuŋŋaanya ki? ahyaa wa amwat, ekuŋŋaanya abalamu n'abaki n'abafu. mu tafsiri edduniya eno esitula abantu abalamu nesitula n'abaki n'abafu. kitegeeza nti omuntu we tuba tumuziika tulina mumuziika mu dduniya wano oba mu ttaka mwetulina okubeera nga tumuzza. ewala mu suratul abasa wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala weyogera ku kujja kw'omuntu mu dduniya muno. Allah aleeta omuntu mu dduniya min ayi shay'in khalaqa. Allah abuuza nti omuntu ddala Allah yamutonda muki? min nutifatin khalaqahu fakaddara. omuntu wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yamutonda nga amujja mu mazzi oba mu ttondo ly'amazzi, fakaddarahu. wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala namuteekateeka namwenkanya nafuuka omuki? omuntu. thumma sabila yassara, oluvannyuma Allah nayanguyiriza omuntu oyo okufuluma mu luto lwa maama we waaba azaalibwa. Allah kyava agamba thumma amatahu fa akbara. omuntu nga Allah amuwangasiriza ku duniya wano, thumma amatahu, Allah amutuusaako okukola ki? okufa. wa akbara, fa akbarahu, netukola tutya? netumuziika. tetumuleka bulesaawo ku duniya kusigala nga akola ki? nga ataayaaya. kyamu obujulizi buyimirizaawo okubeera nga tuziika omuntu yenna Allah gwaba akoze ki? Allah gwaba ajjuludde. okusitula omuntu Allah gwaba ajjuludde oba omuntu yenna gwe tuba tugenda okuziika, yadfinu lilmuslimina fima, omuntu okumusitula yahmilu lmayitu arrijalu duna nisa. bwe tuba tusitula omuntu nga tumutwala okumuziika, muallifu agamba nti yahmilu lmayitu arrijalu duna nisa. abalina okusitula omuntu nga tumutwala okumuziika balina kubeera baki? basajja, si baki? si bakyala. ekyekigambo kirina bekisangulawo mu byobuwangwa by'abaganda baffe abawangalira mu ggwanga lino Uganda oba n'ensi endala ezesigalidde, nga abantu abamu balina enzikiriza nti omuntu omu waafa abakyala basobola okumutwala ne bakola batya? ne bamuziika. nga njuga twakyogerako wano emabega, nga baani? omwana atakoze eki? atakaabye. baganda baffe abaganda n'abalala betutamanyi balina enzikiriza egamba nti aziikibwa bakyala baki? kyala bakadde be bamutwala okukola ki? okumuziika. kati okusitula n'okuziika mu ddiini yaffe ey'obusiraamu kiri mu nsingo y'abaki? y'abasajja. era Allah wakugezesanga kuba n'edduniya gye tuliko ya bigezo. oyagala tokola ki? toyagala. Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
yagezesebwa ne bannabbi abalala kuba bamubuuza sallallahu alaihi wasallam ayu nnasu ashaddu albala bantu ki Allah bakyasinza okugezesa kala al anbiyau thumma al amtharu bil amthari bannabbi n'abajja bakola batya babafaanana kati ne duniya olwaleero ebizibu osobola okuwangalira mu bulamu obulungi ekya Allah nagezesa lwe Allah nakuzayo ku nnomo bwotyo kati tebyewalika Allah waba yakiteekateeka nga kyakujja gyokola otya gyoli kati omuntu yenna Allah waba amugezesezza nga amututteko omwana asobola kubanga olubuto luvuddemu nga lubadde terunakula kufuuka bulungi mwana buki bulungi oba kale omwana ne bamuzaala nga baganda baffe balina enzikiriza eyo nti waba takabyeko Allah namujjulula bakyala bebakola batya bebamuziika igwe omusiraamu ebyo tobikkiriza wekwatira omwana w'omuziike hatta nawulirako naliko mu kuziika okumu nendaba n'omwalimu omu nga agoba nannyini mwana nga mugamba kiba kisiraani okutuna mu ntaana y'omwana we si kisiraani naye nga yali watwale kiyinza okujjukira ng'alina nejjuba ekyo si kyerabira naye yagoba omuvubuka namugamba vaayo okutuna mu ntaana y'omwana we kiba kisiraani kati okuziika abantu bo Allah babajjuludde okusookera ddala omuntu ng'afudde gye twalaba eri ati abamuvunaanyizibwako be bantu be Allah aba atutta omwana okuziika kukolebwa baki okusitula n'okuziika bikolebwa baki basajja era abakyala dini yaffe eno y'obusiraamu la yajuzu linisaa'i ittiba'u aljanaiz abakyala tebakkirizibwa kugoberera oba kuziika tebakkirizibwa kusitula na kuziika bantu bonna Allah babakoze atya babajjuludde oba omwana akabe oba takaabe ffe mu ddiini yaffe ey'obusiraamu omukyala takola atya tabiriimu abivaamu olw'ensonga nti abakyala abo innahunna dhaifa abakyala abo baki banafu balina obunafu bungi bakaaba mangu n'ebigambo ebibavaamu si biki si bye bisinga okubeera ebirungi kati ze zimu ku nsonga lwaki bagobebwa mu kuziika era abantu bangi saba basiraamu kitegeera olwaleero abamu ku basiraamu beebuuza lwaki abakyala abasiraamu tebakkirizibwa genda kukola ki bwe tuba tuziika tebakola batya era olaba mu kuziika kwaffe ffe tugenda ani yali abaddeko webaziika nga baziika musiraamu ambuuze nga nva mumu haji bakola batya wanyi kyekibeerawo awo njagala nnyonnyolemu ddawo bakyenjagala nakifuna nga tumaze okusaalira tebatwala baki tekwali bakyala ndabye noonawanisa omukono kibeera kitya era bebakka wansi nakye mbadde njagaddemu tife mu kuziika ffukwa wano e Uganda wetukuŋŋaanidde we tuba tugenda okuziika ebiseera ebisinga tumala okusaalira kuba abakyala bakkirizibwa okusaalira omugenzi Allah aba akoze atya amujjuludde ngere bakkirizibwa okunaaza singa banaaza mukyala munnaabwe nebyo bitwannyonnyola ebigwa mu kkuba erifaanaganako bwe lityo nakye mbadde njagadde mutera nnyo kiraba nga tugenda okuziika bakwata omuzangama nti abaami tugende abakyala musigala awo waliwo sheeka agenda okukola ki kubasomesa kati abamu ku batabitegeera lwaki abasiraamu bagoba abakyala mu kukola ki mu kuziika ekyokera ddala iffe eddiini yaffe y'obusiraamu tekkiriza baami kwetaba nabaki n'abakyala ani agenda okukontrolinga abakyala nga tugenza okuziika ani agenda okubeera tumuwa omulimu tugaa nti akayata abakyala sayidi eno abaami sayidi wa sayidi eno kati ebyo byonna obusiraamu bwabiraba dda tetwegatta nabaki tetwetabula nabaki nabakyala nga tugenzeeyo okuziika ne mukutuula mwenyini mu kuziika ogenda okwanga eri tenti baga nti abaami mutuule eno abakyala mutuule sayidi eriwa sayidi eyeeno kati abakyala basigala terwe ntuziika wabula bakkirizibwa okulambula entaana singa okuziika kuba kukoze eki kuwedde oba ntegerekese abakyala tebagenda eri gye tuziikira amma abaami be basitula omusajja ne bamutwala oba ne basitula omukyala era tujja kulaba mu maaso oba kankijjirewo ddala nti abasitula omukyala nga tugenda okumuziika n'abamuteekayo wansi eri esookera ddala balina okukola ogwo omulimu abantu abamwinako oluki
Oluganda oba ntegerekese abanoonya empeera buli wamu okibanga omukyala tavunaanyizibwa ku ggwe toli bbaawe toli mwannyina toli kitaawe toli jjajjaawe toli ani mwaba bamuyinako oluki Oluganda tositula neryo toteekayo tokola otya tokkaayo togendayo kati abasajja be basitula abakyala tebagenda era ekiri mu sunna wa yusannu an yakuna almashatu amamaha wa khalfaha oba ekyala mu sunna nga tutwala omuntu okumuziika tutunere ebintu bibiri ekisooka at-tarbi' ekiyitibwa at-tarbi' be bantu bana abasitula kanahshu kano ketwaliramu omuki omuntu mu maaso nga waliwo abasajja babiri abasitudde n'emabega abasajja bameka abasajja babiri kyekiri mu sunna abantu bameka bana amma ebyokuyiikako omuyiriikano olaba nga abasitudde basobola basitule bakole batya batwale wabula era we basitula abangi tekikola kitya tekigaanibwa naye ategedde sunna olaba nga abana basobola gwereka okujjako omuntu nga muzito omuntu asobola okubeera nga muki nga muzito ng'ekituufu abana tebajja kusobola nga mu maaso weetaagayo ne wakati nga weetaagawo nga n'emabega wakola batya weetaagayo naye omuntu kasaawa nga ali mu weight esitulibwa abantu bana bamutwale si kyabwa tteeka nti buli basitulayo bati nga basitudde nahshu nga batwala omuntu nga naawe ojje oleeta emiki emisinde ng'ositulako ng'otwala amma we babaawe balonze nga nti gundi ne gundi bagenda okusitula gundi ne gundi bagenda okukka mu ntaana kituzo ki kyetugambye nti okusitula n'okuziika min furudul kifaya bigwa mu byetteeka naye obwetteeka obukola butya obumalira olaba nga basitudde batumalira lekawo batwale baziike naye abantu genda okulaba nga abavubuka bonna abefujjo bonna bazze beetabyeko baagala kutwala muntu oyo oba kusitula kati mu maaso wabaayo abasajja babiri n'emabega abasajja babiri era waba mwana muto asobola n'okusitulibwa omuntu atya kusitulibwa omuntu omu obutamenya abantu nakubeera nga bemenya okukola emirimu emingi kati tusitula abantu bana wekibanga okusitula abantu bana be basitudde kyekiri mu sunna esinga okubeera entuufu era fa in kanat almaqbaratu ba'idatun wekibanga maqbara wetugenda okuziika ekifo kyetuziikamu gye tuyita limbo wano mu Uganda oba mu Luganda webanga eri ba'id ng'eri wala waliwo distance muallifu agamba singa eba eri wala fala ba'sa bihamliha ala as-sayyara tewaliwo buzibu kutwalirwa muntu oyo nga waliwo obanga bamutwalira ku mmotoka oba ekidduka kyonna ekiba kikola kitya ekiba kiriwo nga tetugenda okumuziika wala tusobola okuba n'omuntu wadde nga tugenda muziika wala nga tebagenda situla obusituzi bamuyise n'okumuteeka mu mmotoka kikola kitya kikkirizibwa ng'emmotoka yegenda okumutambuza okumutwala gye tuba tugenda okumuziika era ekirala ndowooza nga tumaliriza olunaku olwaleero tugambye nti okusitula omuntu abasitula balina kubeera baki baami si bakyala n'abakyala tebaziika mu ddiini yaffe eno y'obusiraamu bajja ku mukolo gw'okuziika naye amma okwetabya ddala mu ki kye tuyita okuziika okuteekayo muki omuntu bakoma ku kusaalira ebisigadde tujja banyumiza nga tukomyewo oba ntegerekese ekirala wetuba tusitula ekiri mu sunna bana abasajja basitule bwe baweera teweegattako ekirala wekibanga olugendo luwanvu tugenda okutambula okuteeka omuntu mu mmotoka oba ku kyebagalwa kyonna oba bajaaji oba wirubaalo kyonna ekiriwo kasa kibanga tekigenda kukola ki kumukosa nga ye ng'omuntu tumuteekako ne tumutambulizaako ne tumutwala ne tumuteeka gye tuba tugenda okumuziika tujja kutandikira awo olunaku olunaddako insha Allah tulabeera ebirala ebikolebwa ku muntu nga tumutwala okumuziika n'ebyaziizibwa abamu ku bantu bye bakola nga bagirabanga eddiini. Barakallahu fikum. Tufune ebibuuzo ndowooza tonotono insha Allah.